Nathan Asimwe ng'azannyira mu ttiimu eya Charlton Athletic mu ggwanga lya Bungereza y'omu ku bazannyi abeeyanjudde mu nkambi eya ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes gye yakubye Morocco nga yeetegekera okuzannya emipiira gy'omukwano ebiri ne Comoros ssaako ne Ghana. Ono nga gwe mulundi gwe ogusoose okuyitibwa okuzannyira Uganda Cranes agamba musanyufu olw'okutuuka ku kkula lino. I'm looking forward for the change in environment. I've been at Charlton my whole life. I haven't really experienced anything like this. So yeah, hopefully it goes well. I'm looking forward to training, helping the team in the matches as well. We have good fixtures coming up. Omuzannyi omulala eyeegasse ku nkambi ya Uganda Cranes nga gwe mulundi gwe gwasoose okuyitibwa ye Toby Sibiki, ono ng'azannyira mu ttiimu eya Hearts eya Scotland. Ono agamba mwetegefu okuzannyira ttiimu y'eggwanga lye okugituusa ku ddaala eriddako. It's my first time being in the national team and obviously I was excited to get the call up to meet up with the boys, see the team, see the facilities. We've got a few games now, so hopefully I can play in some of them and do well and carry on being part of the setup in the future.